Embalirira makugabya ensimbi ogujja 2023-2024 ya triyoni 5.2 n'obuwumbi 7.3 erinnye okuva ku triyoni 9.9 n'obuwumbi 7.8 makugabya ensimbi guno gwe tukuba amabega 2023-2023 ng'embalirira eno yeeyongeddeko triyoni 2 n'obuwumbi 7.8 mu mbalirira eno ensimbi triyoni 2.9 n'obuwumbi 6.72 zigenda kuva mu misolo nga ku zino triyoni 2 n'obuwumbi 7.8 zigenda kuva mu mbagabirizi ba buyambi triyoni 3 n'obuwumbi 7.8 zigenda kwewola wano triyoni 8 n'obuwumbi 2.6 zigenda kwewola ebweru w'eggwanga songa obuwumbi 2.86 zigenda kuva mu misolo ekikunganyizibwa mu gavumenti ez'ebitundu ekyenjawulo mbalirira eno ya triyoni 5.2 n'obuwumbi 7.6 triyoni 2.5 n'obuwumbi 15.8 bokka zigenda okuddukanya eggwanga omuli okulikulaakulanya okusasula emisaala songa triyoni 2.7 n'obuwumbi 5.8 zigenda kusasula bbanja n'amagoba ku mabanja gavumenti geze yeola ku nsimbi zino triyoni 2.7 zigenda kusasula mabanja triyoni 2.6 zigenda kusasula bbanja triyoni 6 zigenda kusasula magoba ku mabanja gavumenti geze yeola triyoni 1.54 zigenda kuliwa sente gavumenti zegeze yeola mu banki enkulu eyeggwanga katalina agiwola obuwumbi 2.17 zigenda kwongera amaanyi mu banki enkulu eyeggwanga songa obuwumbi 2.5 zigenda kusasula mabanja gavumenti geze yeola kuno ekyewunyisa newankubadde ng'embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja yeeyongeddeko triyoni 4.66 kyokka ensimbi ezigenda okutambuza gavumenti zesaze obuwumbi 2.4 ng'entabwe evudde ku nsimbi esasulwa ku magoba agabanjibwa Uganda okulinnya okuva ku triyoni 4.64 mwaka gw'ebyensimbi gwe tukuba amabega okutuuka ku triyoni 6.1012 mwaka gw'ebyensimbi ogujja kusa n'ensimbi gavumenti zezeyeola mu banki enkulu n'etezizaayo ebyobulamu ebyenjigiriza n'emisala gy'abakozi kuno bibiridde empanga ne triyoni 9 n'obuwumbi 5.1 bitundu 18/10 ku mbalirira y'eggwanga biwereddwa triyoni 7 n'obuwumbi 5.97 bitundu 14/10 paalamenti ewereddwa obuwumbi 9.5 ebyobulimi triyoni 1 n'obuwumbi 7.87 bitundu 3/10 ebyobulambuzi biwereddwa ensimbi obuwumbi 12.2 yuda musisi BBS Telefina Gambuze. Kali, hawa wenyini wetu jeo mula mwa